Kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna. Twagala okwebaza Katonda n'okumugulumiza ku lw'obulamu lwatuwadde ate era n'okubeera nti mubeerayo ne mujja nga mugoberera ate era ne muyiga abayiga Mukama weebwe ekitiibwa abalokoka mu ensonga lwaki tuli wano. Abawagira mukola kyamaanyi nnyo bwe muteekako komenti, bwe mulayikinga, bwe musheyalinga, bwe mukwataaka obubaka obwo ne mubaako gwe mubuwa n'abuwuliriza omwoyo n'amuyamba n'abaako okumanya kwamanya ne bugenderako ekisa ekyo ekirokola ekisaanuusa emitima ekireetera omuntu okulaba ebintu by'abadde alaba bulijjo nga byanjawulo. Kale tuddiza Katonda ekitiibwa oyo yatonda eggulu n'ensi. Katonda kiika zino tusabye ow'ekigambo kyo omukisa ebigambo bye tugabana bigendereko ekisa ekiyamba era ekinona ku mitima gyabo egiri ewala. Mukama naffe otuyambe tuleme okufuuka abo akapande akayingiza abalala naye obulamu bwaffe bweyongerenga okukyusibwa nga tukuzibwa okutuuka mu kigera kya Kristo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. So you are most welcome. May God richly bless you. We are blessed to have you come to this crusade. Twebaza Katonda tugiyise the last chance. The last chance, this one time, the last chance to the Catholic Church. Omulundi omukisa ogw'oluvannyuma eri abakatuliki mwenna Mukama abatuweera omukisa ng'ebigambo bino bibatuukako nga bibasumulula nga bibaleeta eri omusana gwa Kristo. Bayibuli egamba nti abantu abaali batula mu kizikiza laba omusana gubaakidde. N'olwekyo kyevudde tubakoowoola bigambo bino bitwale si mu mutima gwa luyombo si gwa nkayana naye wuliriza omwoyo gwo gujja kuyambibwa obulamu bwo bujja kugasibwa ojja kugenda ku ddaala eddala eryetegerera Kristo omwana wa Katonda omulamu. Reverend, you are most welcome. Thank you. Mbalamusiza olunaku lw'eggulo tubeetondera temuggwaamu maanyi. Crusade zirwanyisibwa in and out. Sanyalaze gavaako bintu bingi ebyuma ne byekyanga naye tusigala tugenda mu maaso. Tumanyi ti wakati mu bulamu tuli mu lutalo mba muli awo tenti empewo n'egitwala. Teri kintu kizibu nga first information. Ekintu ekyagambibwa nga okyali mwana muto n'okikuliramu kyekintu ekikyasinga obuzibu mu nsi. Ntera bagamba nti eddiini zonna pandagaali yaliwa ku mulembe nga Dr. Sir Apollo Milton Obote ng'alwana eryakawenkene oliteekangako teryaliko bwe yali nga akyalwana nga tumutya kubanga waliwo n'ebijanjaalo ebiddugavu ebinene nga bizimbo bwe biti nga babiyita Obote ebijanjaalo naye ng'okyogerera eyo ebijanjaalo ebyo agaddugavu aganene ebigaaga byabanga bijanjaalo nga tubiyita Obote musingo babimanyi. Kakati bwe yali nga alwana abantu bangi abajaasi be era bwe yamala okubatta ne bakendeera nnyo kyeyakola nga bataddewo ne bateekawo pandagaali. Bakusanga oboogera ku ssomero nga bagamba pandagaali. Kati abaaliwo mu myaka egyo tutegeera ekigambo pandagaali okusinga omulala yenna. Mwagipandanga mulagawa? Nga ogenze kuyingira amagye lwampaka kyentegeeza it was forced recruitment. Bakurecruitinga without your consent. Noyingira amagye ogenda obitegeera ng'otuuse. Ogenda obitegeera nti okyalina kyakkola. Ogenda obitegeera nga abayiikirira bajja kutta. Ate ne bapublishinga ne bafulumya ebintu nti balina abagye bwe bati bakulina. Nabano
aba Museveni bakolanga forced recruitment baforcinganga recruitment batwalanga naye tebagala bagambako waliwo olugezigezi lwe bayize kati ekyo kyokka ayinza okujja nakukwata kuba bafunye omukisa nti abantu tebamanyi rights zaabwe naye abasibe ndiko naye kyembadde mbanyonyola pandagaali kwe kuforcinga okuyingiza mu kintu kyotateekeddwa kubeeramu kyotamanyiiko omutwe n'amagulu which is against your will kye bayita pandagaali kaakati mu biseera ebyo twabeerangawo naye nga tudduka obuyeekera tudduka okuttibwa tudduka okutuyingiza eze nali muto nyenewe naye ng'abantu badduka okubayingiza mu ngeri gye bataagala okubayingiza ejje lye bataagala kuyingiramu kye bayita pandagaali kati bwe nga nti eddiini zonna pandagaali ntegeeza ki oba otegeezezza anti olukazaala ne bakabatiza anti olukazaala ne bakawa erinnya ly'eddiini olukazaala ne bakateeka akasi ka pulayi mu bulago olukazaala ne bakasiba akawuzi mu bugundi ne bateekako kuno akantu nga kale biyita kati akasiliva bateegera ku nabaana wa maamawo oluba okuzaala bwe pu okabamu emirundi mitono nnyo ogenda okudda engulu nga basazeeko eddiba bwe cwa mu nnaku 8 tonnategeera owulira bulumi bulala busukka ku buno obw'ekkundi bakakusala ku lulira lwa maamawo oliawo oweddaabiriza ekkundi liwone ensi bagibuyingizaamu mu bulumi era kyofolaba obwana obwo kubanga babuwerokaminga na pain ngamba obwana bw'obuyisiraamu babuwerokaminga na pain etoogerekeka olulira mwekakaaba luba lukala akantu kakutukako ne basalako ekintu wowe emiranga kakulira mu pain kati omutima ne gufa so they get dehumanized baluzinga obw'obuntu kakati ate ku Catholic bakukwata ennaku ntono nnyo ne bakutwala mbu bakututte kubatiza bakuyingiza mu kisibo kya Kristo bayibuli egamba etya ku mwana omuto omwana omuto enjigiriza ya bayibuli esomesanga egambo ojja kusoma Luka essula ya 2 olunyiriri ojja kutandika n'olwa22 mu bayibuli esomesa n'egamba nti omwana omuto atwalibwa mu yeekaalu n'awongebwa n'abeera dedicated n'apresentingibwa eri Katonda so si n'abatizibwa era agamba muleke abaana abato bajje gye ndi kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bwe bwabwe awo ne baleeta abaana abato Luka 18 waali okubakomako naye abayigirizwa be ne babalaba ne bababoggolera naye Yesu n'abayita n'agamba mubaleke abato bajje gye ndi temubagaana kubanga abalinga abo obwakabaka obwa Katonda bwe bwabwe kaakati era musumba awo n'atatumya Peetero kuleeta kataasa kalimu mazzi abuyiweko mukyeyi wadde ogamba nti genda ne bamaama baabwe ku nnyanja lwaki nga n'abaana bebeereese era ng'alina abagamba leave them teyagamba bring them yagamba muleke abaana abato bajje gye ndi kati kankuladde obuto ate obuto nga buzze nabwo Makko 10 soma Makko essula ya 10 Makko essula ya 10 olunyiriri lwa 13 agambye people were bringing little children to Jesus to have him touch them, not baptize them. To touch them. To have kubasako mikono. abakomeko abasabira omukisa. To have him touch them, but the disciples rebuked them. When Jesus saw this, he was indignant. He said to them, let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as this. I tell you,
the truth. Anyone who will not receive the kingdom of God like the little children will never enter it. Agambye. And he took the children in his arms, put his hands on them, and blessed them. Abaana abato omukolo gwokka Yesu gwe yabakolako gwali gwakubassaako mikono. He blessed them. Ekirala nga tebannabateekako mazzi biki. Yagamba the kingdom belongs to them. Obwakabaka bwa Katonda bwabwe, era bo bayina ne special angel afaayo ku lwabwe. Matayo 18:10 nti mulabe nga temunyoomanga omu ku abo abato bano, kubanga mbagamba nti mu ggulu bamalayika baabwe batunula ennaku zonna amaaso ga Kitange ali mu ggulu, batunuulira ennaku zonna amaaso ga Kitange ali mu ggulu. Kaakati abaana abato, omwana wa Agali lwe yakaaba, malayika ye yayogera, balina bamalayika baabwe abatunula ku lwabwe. Muve mu kwemoolera ku baana abato. Bayibuli egamba zimusanze ayeeyimirira gw'atamanyi. Akaana okaleese, tuli ku masakalamenti. Bwe tuli awo tutandise ne lya butisimu. Sooka otambula awo, tujja gano nako tugamenye gonna, bwe tumala okugamenya then tutambule batisimu. Kubanga wano tuba tutuuse ku batisimu. Kale amasakalamenti twagambye gali musanvu. Amasakalamenti gano ne tunnyonnyola ekigambo sacrament oba ekigambo esaakalamentu nga kitegeeza omukolo, ritual, ceremony ekolebwa okuimpatinga divine grace into a Christian. Okuteeka ekyama ky'ekisa eky'olw'obutuukirivu oba okuteeka ebintu by'obwa Katonda eby'ekisa kya Katonda mu muntu. Amasaakalamentu gali 5, manya 7. Amasaakalamentu 7 ge gayingiza perfect grace, ge gakola omukolo ogw'okuyingizaamu obutuukirivu obw'ekisa kya Katonda, ge gakola omukristaayo ajjudde. Omukatuliki omulamba yoyo ye mukatuliki alina kufuna 7. Otyo amasaakalamentu 7 nga gajjudde. Kaakati twagambye amasaakalamentu musumba omaze okugasomesa. Twagambye gundi zonna councils. Sokolete councils, canonical laws ezigafuga, then tulyoke. Councils 3 zagakola ne zigakonfaminga. Council eye Lyon mu 1274 luba lukiiko lwatuula mu kibuga Lyon. Kaakati bonna abaafa nga terunatuula baba tebaatuukira. Abatume bonna tebaafuna masaakalamentu. Abo bonna baba bagenda mu Geyeena. Era ekibuuzo kiba kiri nti babeera imparted with the divine grace. Kati tebabeera imparted according as per the Catholic religion, baba tebaafuna masaakalamentu. Abantu bonna abaafa biro 1274 baba tebaafuna masaakalamentu, kubanga amasaakalamentu lwe gabajjibwa mu kibuga mu Second Council of Lyon. Olukiiko olwatuula ne bagongeramu kubanga byabanga byakuyiiya mu Council of Florence mu 1439 mu kimuyita Florentina. Kati ate abo baali tebannagakakasa, naye olukiiko lw'e Trent lwe lwagakakasa ne luga confirmed. Amasaakalamentu gali confirmed by the Council of Trent. Era baga confirmed between 1545 and 1563. Mpaka we baga confirming ddala mu 1563 mu lukiiko lw'e Trent mu council. Okuva leero gano gali 7 agananywezanga omukatuliki. Era ne balaba nga ge makulu nga ge matuufu ne bagakolera ne mu bbago a constitution efuga the Catholic Church. Catholic Church is both a religion and an organization. Is an organization. It is a religion. It is a political government.
eri mu politics etwala eyingira mu by'omubiri ate nemaliriza nekola n'ebyeddiini ekola ebyeddiini nekola n'ebyobufuzi ate nekola n'ebyobufuzi era omukulembeze wa Catholic Church aba mukulembeze wa nzikiriza ey'obukatuliki gye bayita Universal Church ebuna wonna era efuga ensi bo nga bwe bagamba era ekikiisa Catholic lwakufuga nsi era omukulembeze y'omu yenna abalondeddwa okukulira Catholic Church nga bwe tujja basomesa ennonda yaabwe ojja nayo gyewuunya nga tewali be balonda bwe batyo mu lubereberye kaakati era omukulembeze oyo yafuga ne political party eya Catholic Church ey'ebyobufuzi enzikiriza yafuuka etya ey'ebyobufuzi nange nakunnyonnyola mu maaso awo nga nkubuulira ebintu bye bayita ekirimbo ebiri forgery. In fact ekitabo bakiyita the forgeries of the Catholic religion nga beforginga way out okufuukamu gavumenti ngeri y'okudominatinga n'okwagala okufuga ensi ezeeyegezebwamu okufugibwa abantu ab'enjawulo mu mirundi egy'enjawulo ensi n'ebalema ng'ensi eseerera. Hitler yagezaako okukuŋŋaanya ensi agifuge bw'omu ensi n'emulema. Napoleon yagezaako okugifuga in fact tuwe Napoleon mu mwakola senior European history Napoleon agyekaakako n'akuŋŋaanyaawo ntalo za Moscow. Napoleon Bonaparte era agirwanako awo olutalo lwagaanira ddala lwali lw'Ebungereza olwo lwamukeeta lwagaana naye wano ewaffe Misiri wo yatuuka ng'alwana ne Moscow n'aluwangula naye bw'amaliriza olutalo lwe kino kye yakola bw'aba amaze olutalo okwali badde coronation omukolo gwali badde ogw'okumutikkira oba empula olw'okumaliriza okubeera nti akuŋŋaanyizza ensi yonna ayaniriza paapa abeerewo ng'ow'eddiini omanyi France bakatuliki ebiwera bw'amuyita ku mukolo Napoleon Bonaparte akwata enkofiira eyali badde egenda ku mutwe gwa empula jjukira gwe yaleese yalina ogimwambaza. Napoleon agamba nti oginyambaza gwe wannwanidde agikwata agyeteeka ku mutwe era teyakomaawo paapa tamukutte tamuggalidde oyo nno gwe bayita Napoleon yatuma General Botha oluvannyuma lw'emikolo n'agenda n'akwata paapa anti paapa yavaayo nga yeecwanye bamutyobodde omuyita otya ku mukolo akwodde yininge ate n'omaliriza nga gwe weekoze coordination ye Papa Pio Papa Pius ne bamukwata Bonaparte bw'amala okukola ekyo kati ensi emulema okugifuga manyani Napoleon ensi emulema abantu bangi abazze bagezaako nga bakozesezza amaanyi. Hitler yali amaze okuwamba nno ng'agizingizizza America ng'amaanyi gabawedde allies nation gonna amaanyi gabawedde era ne bateesa ba withdrawing bakkirize Hitler abafuge naye waliwo kye tuyita the miracle of Dunkirk eky'eddankaka what happened at Dunkirk aba allies babadduka nga bapoye buli omu badda mawanga gaabwe Hitler afuga ensi. Hitler ne waba wamugamba luno lukwe tebayinza kubanga baddukidde ddala nga tuwamba mangu bateeka okuba tebaddukidde ddala batuteze olukwe baagala tuyiikako. Hitler n'agamba mudduke mukomewo nga tebannabayiikako nga olwo batuuse Dunkirk ne baweta ne bakyuka ne bakomawo emisinde. Ekyo nno kye tuyita the miracle of Dunkirk. Sikatono lufuuke nga luli sika amasakalamentu sika amidaali ne basuula buloka ne zaatika ekyalo ne bakituuma sika amidaali. Kakati eyo miracle y'Dunkirk nga bwetuwadde ekyenkankaka sika amidaali ajja atya sika amidaali anti baagala okuzimba kereziya e Masaka naye nga bakuleeta osomba amabuloka nga 10 ogatuusa no gye bageetikka olugendo
naye gabanga gabatta nga buli atuusa kumalayo bulokaso 10 nga bakuwa omudaali nga bakuwa sapule rosary naye olugendo waliwo lwatuukanga awali akatunumba ne lubamenya ne basalawo okwetikkula amatafaali ne bafa nga bawulira bafa n'agamba waayi sikamidaali nga bagasuulaawo era n'abalala we balaba nga bannaawe bagasudde n'agaana naye nange mu butuufu nange sikamidaali ekyalo ekyo gye kiri eri mu Masaka genda okinoonyereze kye bayita sikamidaali. Musumba abadde nkugamba abantu bagezaako okuvuga ensi nga bakozesa amaanyi nga bakozesa emmundu ensi neebalema. Alexander the Great n'agezaako okulwana ng'akozesa emmundu n'amaanyi ensi neemulema. Abo bonna we bajjanga emmundu balaba tekola ne bajja ensi okugiwamba nga bagiyita mu magezi ag'ekika ekyawaggulu. Greece neeyitako mu magezi ag'ekika ekyawaggulu ng'eyina abasajja ba great thinkers gye batandikira ba Aristotle ba Newton abasajja abagezi by Pythagoras ensi ne bagezaako okugiyiiya. Ba great thinkers sajja abalowoozanga ebintu kakati abo bonna nebanga eri super power ensi era n'egirema kakibayiiya. Ekiddako ekyekuwamba ensi ne kigolokokera mu ddiini gamba tubafuge nga balina kufugira mu ddiini. Okay, Musumba tutuuse ku masakalamentu tobuukawo dina kati Musumba tukomye trend nkugamba bajjira mu ddiini eddiini ze bajjiddemu obusiraamu bujja obukatuliki bujja naye nga ku luno nga political powers ze zaagala okufuga ng'eddiini ekulembedde etyo eddiini ekulembedde kati eddiini mu kulembera nga zirina kuba organized okonvinsinga abantu nti Katonda nti babaleetedde Katonda naye nga tebali Katonda. Nabbi Muhammad nga munnabyabufuzi ayagala kuwamba nsi era twabamanyiranga kukutta kwe battangamu ng'ekikutaasa olina kusiramuka. Kati abakatuliki ne bakola kye bayitanga crusades nga crusades si za kubuulira njiri za kukonvatinga bantu ku kifuba n'okulwana. Kati Catholic religion ebadde nga religion yatuuka ekiseera neefuna political powers era neekola ne constitution eno gye yakola wadde yagituuma canonical laws amateeka canoni laws amateeka agafuga enzikiriza naye amateeka gano geegamu geegafuga ensi eya Vatican as a country kubanga Musumba wali Constantinople enafuye omanyi obwakabaka bwa Roma bwe bwanafuwa bwe bwamenyekamenyeka batuuka ekiseera ba emperors ba withdrawinga basigala mu Constantinople nga Catholic Church baba Catholic esigala e Roma esigala e Roma ba bishop bagaininga strength bagaininga power bamaliriza batutte ekifo both ekya politics ate era n'ekyebyenzikiriza kati awo bishop ne babeera grounded awo omulimu ne gutambula kakati canonical banyweza mu canonical laws ya constitution kati egenda okufuga ensi egenda okufuga naye nga ate ejja okufuga n'ekereziya kati canonical laws nga balina okunyweza ebintu ng'amasakalamentu nga balina okunyweza principles za kereziya nga bazitadde mu constitution era ne muvaamu mu Catholics abasajja ab'amaanyi nga Thomas Aquinas kati Aquinas Thomas ne babaganga amateeka era abasajja abakozi b'amateeka ab'amaanyi amateeka gonna ge tulina gatandikira eyo era nabagambye olunaku lwajjo gyojja kusoma ekitabo kye tuyita Key Issues to the Jurisprudence
ojja kusoma ku basajja nga bonna at one time ensi yatambulirako ku mateeka g'ekikatuliki nga they were called natural law theorists era bo nga bagamba the only law is the law that comes from God. The rest of the law is solely paganate to human understanding and teriteekeddwa kukola gano getukola ge bakola mu parliament nga bagamba ago si mateeka okujjako gali ge batandikirako kakati kye bagenda nga amateeka gakula kye bayita okukula kw'amateeka ng'olwo bayingiza kye bayita forgeries ebiwandiiko byonna ebyekkanisa ebyasooka ebyali oligino byagenda bikyuka nga biwanyisibwa ng'omusosodoti avaayo paapa ng'avaayo n'ebbaluwa jajje ku bali abatume n'abagamba akabaluwa kano gundi yeyaleka akawandiise nga yeteeka kuba patriarchs nti Alexander yakatuweereza ku bali ba patriarchs of the church ba Petero ba Paulo nti yaleka akabaluwa kakano nti yandagiridde mu kirooto ne bakola forgeries mpaka originals zonna eza church bwe zaggwawo in fact ne basigazaawo originals 4 kati ekyo nakijjawa ngenda kukibawa ndoza lunaku luyinza kuba lwanca kuba bano tujja bbalwako twogera ku government number both the government and the religious system era bwajja wano mu Uganda ne mawanga mala bakuba emizinga kakati ate abamwaniriza bannaddiini babeera eri ku bbali ba political leaders bebandirizanga paapa nga zze kuba abamwanirizanga munnabyabufuzi era musumba mu political system arrangement yaabwe bakulaga nti we batadde ekigo wabeerawo essomero wabeerawo eddwaliro wabeerawo essinzizo babeera n'ettaka gwe bakolera ebintu byabwe era ettaka eryo liba lya Vatican eyo tujja gendayo naye for your information buli awali kereziya ettaka eryo si lya Uganda ettaka eryo lya Vatican and therefore Vatican is the smallest country in the world but the largest country again in the world. Nkategedde nti kasi katono naye olw'obufuzi bwako ate kasaasaanidde ensi yonna ne kabeera kagazi nnyo kubanga buli gye kagenda kali naye ettaka. Ettaka ly'Entebbe si lya Uganda. Uganda temanyi yo Uganda enoonya weefunira. Ettaka ly'Entebbe lye Vatican. Era gavumenti ya wano tesobola kuzanyisa bintu bya kereziya. Lwaki? Ebeera ng'ewambye ekitebe. Eba tegoberedde laws amateeka agafuga the diplomatic relations and consular laws. Eba egamenye era eba emenye international law. Okay, kakati mu mateeka gano aga canon ge bawandiise manywevu nga bw'olaba constitution zonna. So musumba kati gano ganyweza amasakalamenti. Okay. Canonical laws bazikola zinyweze amasakalamenti. Canonical laws mateeka gonna agagenda okufuga ekintu kyonna. System yonna. Kakati wano tukootingamu ge bateekamu agafuga amasakalamenti. Obotu wako omukatuliki asobola okubaako kyannyonnyoka. Otyo kati bagayita kanoni nti kanoni 1, kanoni 2, kanoni 3, kanoni 4, kanoni 5. Kakati wano kanoni 1 bw'ogenda mu constitution eyo. Kubanga mukatuliki bino tabiwulirangako. Era ayinza n'okugamba wulira mbu kanoni abaalowooza twogera ku kyoko. Naye bino bikweke ekisooka tebabaganya kubuuza bibuuzo. Etteeka erifuga amasakalamenti erisooka kanoni 1 nga kkulu nnyo. Lisome tunaalivunda. Ligamba if anyone says that the sacraments are not instituted by Christ or that they are less or more, let him be anathema. Nti senga omuntu yenna yeetantala okugamba nti erimu ku saakalamenti nti teryateekebwawo Kristo era oba oliawo nti gulumivu oba lya wansi omuntu oyo bamutwalenga okubeera ekintu ekitasaana kubeera mu bantu. Ekiri detested or detestable, you are diabolical.
they reject you, you are expelled, you are shunned, you are excommunicated. Olw'okwogera obwogezi toli kitundutundu kwekerezia gwe kasita okijja mu kamwanga leero we tukyogera nti mafu kyamasakalamentu oba ovudde gwe toyinza nagenda mu ggulu bye tunagoogerako banaabiwulira all even that it is not truly or properly a sacrament, let him be anathema. Nti omuntu yenna kamala kasita agamba nti etteeka oba esaakalamentu liri wansi nti terivaayo mu bulambulukufu siri amazima is not truly or not properly a sacrament. Oba nti Let him be anathema. teriri mu kigera kyakwimpaatinga teriwera kuba sacrament fonjale liweebuuka. Let him be anathema. agobebwenga kakati eyo ye article 1 yandibadde article 1 ye canon 1 kati baddamu okuleeta mu canon 4 era ne bagasimba nga makakali nnyo nga gagamba gatya if anyone saith senga omuntu yenna agamba that the sacraments of the new law nti amasakalamentu ag'etteeka lino eppya are not necessary tegeetaagisa siga mugaso unto salvation eri omuntu okuweebwa obutuukiri obulokozi kakati ebyo babyogerera mu kanso ndala nga waliwo ayogedde buli wowulira nti kanso omanya waliwo abadde awakanya doctrine waliwo eyakubamu ebituli eyakikubamu ebituli ne baddayo ne batuula mu kibuga tumukoze tutya ne babaga tugambe bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti tukiwolereze bwe tuti ze kanso ezo ze muwulira nti ng'olukiiko bwetto bwe tusazeewo otyo kati bagaye nti kasitono ogambo teri eri sakalamenti terivaamu kulokoka olwo oba owedde olyoteeka n'agamba all any sacrament is not necessary for every individual, let him be anathema. Olwo mbweriba omuntu n'amala agamba nti sakalamento terina kyerigasa ku muntu yenna olwo omuntu agobebwe kakati kano ge masakalamento ge bataddeko amateeka amakakali agagawanirira agagafuga agaganyweza agagateekako entiisa erisooka ly'abatiisimo asatu eriddako lya konfirimansiyo eriddako lya wokalisitiya kati agasatu agasooka mu bracket tugayita initiation sacraments agayingiza omuntu gali ku mulyango gakuyingiza mu kisibo kya Kristo kakati ne tukwata ne tuleeta eri agaddako amalala penensi oba penesia anointing okusiigibwa kw'abalwadde marriage or matrimony oba matulimunyo eddala holy orders twagambye ki ordini okay akati amateeka gano ago nno gwe musanvu gaali updated ne bagakuba lipeeya nga 17 217 abooluganda oga-updatinga abooluganda amasakalamento bagakozeemu lipeeya 217 mawagale kakati getwagala tutunulire limu ku speed gano aga initiation musumba gabaddiremu gali ameka aga initiation geno agayingiza omuntu mu kisibo kya Kristo gali amasakalamento 3 erisooka liri abatiisimo eryokubiri lya konfirmansiyo eryokusatu lya wokalisitiya katwagala tukwate limu ku limu kuba gano amalala kye bayita okuga updating kati erya confirmation balina erinnya eddala lye baliyita after the update baliyita christination updates eucharist ne baliyita communion penance ne baliyita reconciliation ate awamu ne bateekawo confession kati catechism ye ekyalina biri ebikadde ebimu catechism the catechism kati nno muve ku buli obwamu obutono bwe mwalina of modern man ono yazaala buli ono ye maama waazo buli bwe bagaba kati eri ey'abato ey'abasooka
kati eno Yebazaala. yeyaffe abasajja abakulu yezaala buli kakati eno katikisimu peegi tujja zibabuulira weeri kasiteekita bwe tukibalaze wuliriza kakati waliwo omulala matrimony kati baddebo giyita marriage luli yali tetegerekeka era mukyalo nga boogera matirimunio nga tewali asobola kukimanya okimanyi nti okumala emyaka ng'abantu emmisa bagiyimba mu lulatini nga bayibuli terina kuvuunulwa era tujja basomera abantu Catholic Church beyatta on stake abatukuvu ng'omutukuvu papa yalagidde ne babatta olw'okuvuunula bayibuli tujja kubasomera nja kubasomera omusaayi n'omusaayi ogwayiika ku lw'eddiini nga balwana nga bakuba buli kimu ebyo tujja bituukako balina ekintu ekirungi kye baatukolera obutemu bwabwe ne butugasa abasiraamu baali bakutte Isirayiri bwe bati paapa ye yatutaasa n'alagira ne batta abasiraamu bakulusedas batta gwe bayita omusiraamu ogwo kimanyi nti paapa yasinga ejje erisinga obukambwe wansi w'enjuba ebyo bye tugenda okubabikkulira political party kati kekandeesezza biri ebisatu religious ng'alabikanga Catholic religion tugenda gitunuuliranga ey'eddiini tutunuulire Catholic religion as a political system then tujja kuddamu gitunuulira mu economic system mu byenfuna mujja giraba kubanga mu political system awo tujja kuwenjula tukulaga amateeka agafuga mu zipaliyamenti agafuga ag'abalamuzi agaki oluvannyuma mukkirize ekintu kyayo kyeyita universal nti ekirwaniridde indirectly era ku luno lwe mujja okumanya amaanyi g'obwa paapa mu nsi nga si maanyi gano aga bulijjo sigakwogerera era naffe tunaababuulira lwaki abantu bawaayiriza obukatuliki nti bwe bugenda okuvaamu ensolo lwaki bamuyita ensolo tujja bisoma ebyo byonna musumba all orders ne bagituumira ddala erinnya eritegerekeka erya ordination anointing of the sick ne bakiyita auction kakati twogere okusembera gutandikidde oba lyonna lyoyagadde tutandikireko mu masakalamento gano tutandike ne tutandike n'eryasoose batisimu kyeki batisimu tutegeeza okubatizibwa lye sakalamento buli muntu yenna ayingira obukatuliki lyayina okufuna likondakitingibwa litya likolebwa litya mu kikatuliki sooka otunyonyole what is baptism ekigambo baptism ekigambo ekyo kiva mu kigambo kye bagita baptizo ekirina amakulu to immerse okunnyika okututubika to deep to wholly cover kyekigambo baptism era n'evanjiri buli wonosanga okubatiza ennyonnyola wansi kyekigambo kubatiza kigambo kya Lyonaani kitegeeza kututubika kunnyika kubbika bwetyo bwennyonnyola yo yennyini evanjiri tujja gireeta enkya tujja kujja nayo tujja nayo muzeeyi agisibiddeyo eyi wali twetwandikozesezza tujja kujjayo eyo omukulu otyo kaakati bwe kiba tekitegeeza dictionaries zonna angazi dictionary commentaries gundi zonna zikinnyonnyola teri yali annyonnyoddeko nti baptism kitegeeza kumansira buzi to sprinkle or to drop oba okutonyezaako otuzzi mutwe oba ne batutonyeza wano oba okutiiriisa kakati gwe omuntu bw'ajja n'ebbakuli n'agamba mbu azze kubatiza ekyo ekisuukira ddala definition y'okubatiza oba ogisse ekyo kikyamu
sakalamentu lino mwali betentulako ebitundu terigyali sakalamentu lyabetentebwa kintu ekibetenteddwa ekitaliiwo mwali binyirira kati kyokka kanoni lo yagambye buli alizanyirako let him be anathema kale twagala bwe sakalamentu lyetumala nga buli mugatuliki yenna nga walivoola bwotyo ng'oli anathema tulikebere the way it is administered engeri gyerigabibwamu kubanga kyekirifuula esakalamentu kubanga ge gayingiza ekisa kya Katonda ku muntu kubanga lino esakalamentu ery'abatisimu likwewuunyisa nti omusajja afa ku myaka 65 Saabakristo n'ayimirira ku mulambo gwe n'ajuliza nti engeri gye yafuna batisimu yaweebwa esakalamentu ery'abatisimu n'olw'ensonga eyo Kristo amugguliddeyo ayingire kubanga gatuyingiza divine grace aba yayimpatingibwa n'olwekyo aggulibwawo era omusosolodooti abajja kikunnyonnyola agambe kubanga owooluganda ono nti yaweebwa batisimo ennaku z'omwezi nga bwe ziti ne gundi yali omuyima we katubawe chance ey'okutereeza esakalamentu okulitunuulira bwe liri mu bayibuli mu bufu bwalyo Kristo bw'alireka ku nsi bwe mulikola era mulimpatedde ebyaddala mwafuna ekisa kya Mukama waffe ekisa kya Katonda mwakitoola mu nkola gye mwakolamu esakalamentu eryo kubanga esakalamentu bw'olitoola gwe wennyini oba ofuuse kintu kitukuvu ewadi sakalamentu kiva mu kintu ekiri sacred ekitukuvu ekyawuddwako for holy use kiteekebwa kiseparatingibwa ku lw'okukozesebwa byebikuserekitinga olondeddwa oyawuliddwa oyingidde kati mu kisibo kya Kristo katulabe oba twayingira kubanga bayibuli Yesu ajja abagamba abasajja nga tebamanyi nti temuyingira ate n'abayingira mubaziiza mubalemesa okuyingira Matayo 23 okuva ku lunyiriri olw'10 n'emmeka kubanga bino ebintu bino byabayivu bangi bisaana kwegendereza buli lunyiriri okwotinga omusajja yagenda n'avaayo n'agamba ensi neetooloovu ne bamutuuza mu lukiiko agamba atya nti ensi neetooloovu ng'eyasooka yagamba ensi ya Matayo 23:13 agambye naye ziri basangamu abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muggalira obwakabaka obw'omu ggulu mu maaso g'abantu kubanga mmwe temuyingira n'abo ababa bayingira ate temubaganya kuyingira abantu tebayingira abantu bali lodged in your congregation gwe toyingidde mu kisibo kya Kristo naye ekibuzo kyaffe kiri twagala kulaba ebituyingiza mu kisa kino twayingira kubanga olaba eri ku Ibula yagala nga wali yagadde okuyingira okubeera ekitundu ku Ibulayimu bakukomolanga nga bwe bakukomola omukolo ogwo gukolebwako gukuyingiza katwagala kulaba esakalamentu ly'abatisimu engeri gye likolebwamu omuntu limuyingiza bayibuli yo linki yaayo yeeyo eyingiza mu kisibo kya Kristo Matayo 28 luno lugambye 28:19 kale mugende amawanga gonna kale mufuule amawanga gonna abayigirizwa nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them everything. So kyetwagala okutunuulira awo ani abatizibwa ani ateekeddwa okusinziira ku Bayibuli ani ateekeddwa okuweebwa esakalamentu lino okusinziira ku lunyiriri luno nga bwe tulusomye. Therefore go
Go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Son, of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Echibuzo kabebi kana kabakakaba mu buto bwako mu nnaku 8 ko bwakabaka kabulimu ko kabulimu wali batugambye dda ko kabulimu sike kagwana okuyingizibwa kubanga abayingira bateekeddwa kubeera ba disciples wakati awoddamu ekibuuzo hu ani abatizibwa then how babatiza batya okay so tugambye omuntu alina okubatizibwa ateekeddwa okubanga akkiriza mpe kyandikibwa ekigamba abakkiriza mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri alikkiriza n'abatizibwa Makko 16 Makko 16 olw'15 lugambye he said unto them go unto all the world and preach the good news to the creation. Whoever believes and is baptized will be saved. Whoever believes and is baptized sibya panda gali sibya kugwira wali abasindise mugende mubuulire enjiri mu nsi zonna kakati wano n'agamba akkiriza temuwaliriza mu ddiini teri kuwaliriza tongwira nga sinnatuuka ku ddaala lyesalirawo tonsoberera tonteekako muyima kunjatulira byatategeeza kyovula Bayazidi yali agenze kuloopa kitaawe mu kooti ng'olwaki agenda okutunula nga tafaanana banne baamusaze eddasusu ng'akakuta bakajjako n'agamba mujja kampa nse nsabikkiriza mumpa akantu kange saagala fujjo kuno ku butemu. I have a right to be whole. I have a right to be complete. Twawoyawaya mwoyo kibuuzo bebi ono gwe mutadde akawuzi mu bulago akaliko olusiriva yakkiriza ddi ogenda okudda enguluguuti okutandika okutegera ng'akantu kakuli mu bulago nga bagamba twakumala. How is it conducted? Omukolo guno bwe gukolebwa batugambye it is immersion gulina kubeera gwa kututubika. Bible egamba gulina kuba bwe gutyo bakuli Matayo 3 mu bakuli tojaamu 14 na ekibuuzo ebusuubizi ne bangoba ne kanisa yonna gye nali nkulembera netugenda olwo ebibuuzo mwabikola muti ne tubeera ewa Mukasa ku Trio Primary School. Ebibuuzo twabikola tuva bweru lwakubuuza musosodoti bibuuzo ne batutika ku loole eya Busuubizi Teachers College oba PTC Primary Teachers College ne batukoba kubuuza father ng'ate yanvumye n'agamba you think like a monkey, you think and act like a monkey. Olw'okubuuza tisebo wano vanjiri egambye okubatiza kunyika okubatiza kututubika yino mu footnote naye gwe bayingidde wano ne bakuli n'ogamba buli muntu yenna atabatizibwa ogenda mubatiriza muholo nga tuli muholo ebusuubizi mu convention nga Father Mwerukande Father Sekamatte be batuyimiridde mu maaso ne principal baleseyo n'abasosodoti bebeyazise okuva ku kigo ekyeri mu Mityana. Sebo olw'okubuuza ebibuuzo bingi abaana bangi ne basala eddiiro. Kasumba we yalokokera ali asoma bwa Father, gundi we yalokokera Kinaalo eyawuubanga akantu ku altari wamuyita otya? Altar boy nga yambadde ssebo naye egganduula. Kati abo benjogerako leero basumba bali kibibi. Genda yobuuze Kinaalwa, genda eri obuuze Kasumba. Abo bonna bayizi abalokoka olwa convention eyo era leero basumba. Kati ekintu kye tukutte temukiyita kyakuzannya kiriko n'ebibala. Kyova olaba twogera tukanudde amaaso tetuyingirira buyigirizi bino okubinnyonnyola. Musumba oleeta kubatiza leeta 3:11 Matayo 3:11 tuli kubatiza nze mbabatiza n'amazzi olw'okwenenya naye oyo ajja ennyuma wange yansinga amaanyi sisaanira na kukwata ngatto. Ojagenda mpolampola mbabatiza n'amazzi for repentance
musumba bebi yenenya ddi agambye nze mbabatiza n'amazzi olw'okwenenya akaana kana akato kebafukirira mu kyenyi kenenya ddi era kenenya ki kubanga esaakalamentu lino bwe liba linaaweebwa mu bulamba bwalyo liweebwe yenenyeza asazeewo okuleka ebibi bye Peetero ali kubuulira njiri bikola by'abatume 2 aba ayogera abasajja ne bamubuuza abasajja abooluganda tukole tutya bw'obadde oyogera ebigambo ne bitusala ku mutima bwino musumba bwino okay bikola by'abatume 2 bikola by'abatume 2 olunyiri otandise n'olwana agambye mbu era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi n'ababuulira n'agamba nti mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama abo abakkiriza ekigambo kya Mukama ne babatizibwa ne bongerwako ku lunaku luli abantu nga3,000 ondekedde mabega ekigambo ekigamba abasajja nga bamubuuza osebo w'oluganda tukole tutya njagala ekibuuzo ekyo tukole tutya okulokoka 38 Peetero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mu mmwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okugibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo gwe Mwoyo Omutukuvu twazze kulambulula gye bayita esaakalamentu ery'abatiisimo tukebera saakalamentu erinnya mwalituuma ddungi naye bwe kiba kyekituweesa ekisa mu kisibo kya Kristo mwekebere mwekka. This is called last chance to the Catholics. Check muve mu by'okusanyusa abantu. We are talking about life and death where there is no around about, no returning point. You cannot turn. Tuze tubagamba life is a one stage play, no rehearsals. Buli kyokola oba okikolera ddala. People have died. Abantu bafudde nga mbamasiddeko obuzzi butono, bafudde nga baana bato, bafudde nga mbakozeeko emikolo. Abantu abakulu bangi bamuzeeyi agamba baamumala lwaki bamubatiza muto. Kati musumba atusomesa they repented. Buli wosanga mwenenye mubatizibwe. Kati omwana omuto yenenye. Kati yenenye ki? Okufuka ku buliri. Mubatizibwe mugibweko ebi. Kaba katuuse n'okutegeera nti kafuka ku buliri. N'okaaba. Kuluma bbeere lya maama wako? N'amala takaaba nga bamuzadde. Omanyi okutega n'okubaawo. Mwana takaabye. Mwana takaabye. Bayibuli egamba that is the age of innocence. Bagibweko ebibi bibiiki. Mwenenye mubatizibwe. Mulyoke musonyiyibwe. Eyo tuli ku batisimo esaakalamentu. Twagambye gwe mukolo omutukuvu ogukolebwa ku muntu ng'ayingira mu kisibo kya Kristo. Kakati omuto baamuyingiza bajja kugamba tewaaliwo omuntu omuyima yenenya bibyo. Kakati bo batuyita abantu bagamba tuli bannabbi ba bulimba olw'entwala abantu gye bagendaga mu bukuuni naye oli yajjanga ne bebi n'amusitula. Kakati gwe maama w'omwana amukutte n'amuleeta eri omusosodoti oba eri refurandi yenna. Omusosodoti n'abuuza abasooka mutuume omwana ono erinnya. Ne bagamba omwana ye Mukuye Gerald. Bebi tamanyi ayinza n'okufuka oba okukola emikolo kiriro gundi longo. Yamanyi iki? Kakati baba bamutuuma erinnya. Omusosodoti n'abuuza gwe batumye erinnya tamanyi Mukuye Gerald, okkiriza okwegaana Kristo, manyi okwegaana Sitaani n'ebikolwa abo byonna? Nze nga simanyi. Kati nze nalina omuyima. Ate nno yalina mukazi Keti ye yanneeyimirira. Muwala wa Muzeeyi Majanja. Ye yanneeyimirira. Omuwala n'ayimirira emabega wange. Ne sekisi yonna ekyuse.
nze ndi mulenzi muwali wa Muzeeyi Majanjala neyimirira Keti okyali nayo kati ebibyawo omuyima ebibya byenenya mu advance nga tonnabikola sinnakola kibi kimu kakati nze bwenzira engulu kubanga babuuza omuyima weegaana sitaani tebabuuza muyima babuuza ani kaana babuuza ono gwe bakutte nabbi ow'obulimba asingawo omusangawa oyinza kumusangawa babuuza ono mulala eyaddamu babuuza ono mulala eyaddamu kakati ono naga mwegaye babuuza Gerard ng'ate omuyima yayitaba omuyima mukazi amanya gagamanyi abakazi sibe ba Gerard sigwe bagenda okubatiza ayatula mulala babatiza mulala kati bayibuli wegambye olunyiriri njaddunoonyi zimusanza yeyimirira gwatamanyi kubanga tamanyi kyengenda kuba ebyo byoyagala kubyenenya mu advance bwe nakula neŋŋamba nze sibyatulangako ebyo omuyima amanyi gy'oli omuyima amanyi wadde tamanyi nakumanya bannawasa kyokolaba abantu benywera bwenywezi mwenge omuyima akimanyi nti otadde olubabu ku kintu kye bakuyimirira omuyima ajja dduwulira Keti oli mu kibuga olabika muno oba bamukaawa obugurupu eyo bo bajjukira bo bakimanyi kubanga kakati kange nakasangako erinnya lyo nali siraba in fact era nawe wanzijukiza lwe nali nzije ku kyalo okukyala mpitamu ŋŋenda eyo mu Lusagazi Keti nanjukiza nga yeyaneyimirira ani yakugamba nali sijja kwogera mwali mupapa ki nali sinnafuna wadde ekibi n'ekimu kati laba ngenza okukola ebibi nga mwammala dda ate temunziramu kuba bwe nakula nemba nga nkola kati ebibi olwo n'ebitandika nze saayatulako kubeera mu ddiiri ezo era bwe nasisinkana abambuulira byentegeera ne baŋŋamba wanika emikono ddemu ebigambo bino nawanika emikono n'embiddamu era kati ndi mulokole lwaki essaakalamento ekisa kye mwagamba nti likimpa teteryakimpa omwana omuto tebamunnyika omwana omuto talina bibi kale n'abakulu mujja gamba tetulinayo abakulu betubatiza naye ate bagenda okubatiza omukulu bamubatiza wano nkubuulira ebitundu birina effujjo ku mubiri naye ekyenyi kino kyemulaba tekiyina bibi bawayiza kyabwereere tekiyina bibi kakati amazzi ogabatiza wano ne gatatuuka ku butundu obukola effujjo emimwa egiwemula ne gitatuukako mazzi ebitundu buno bwonna obwenzi wenu wali obutundu obukola effujjo eno wansi w'ekiwato akavuyo kabeera ku fulayi awo wonna tewatuuka mazzi kati abantu bamwe ne kyofola babanywengo emyenge kyofola nkubuulira kereziya tesobola kuwona kisiyaga njabbawa gye kitandikira mpaka gye kikoma kubanga beekaliga emigwa nga tugenda ku sakalamento eriddako wakiri tukwateyo eryokubiri naye lino tulyongereyo musungu kubanga twagala atuwuliriza akyalira ekintu kye bamukolako alaba obutuufu bwakyo engeri gyekikolebwamu nga kijjudde ye yennyini yeesalirewo eryo tebalyawula nadyawula tomanyi tulinayo penensi okwenenya kirala bo balyawula awo kyokka ate okubatiza n'okwenenya bali wamu bwe bati biri ku mulyango mwenenye mugibweko ebibi mubatizibwe kati musungu okimanyi nti ddyo baalikokojjolako katundu kubanga olunyiriri luba teruwedde olunyiriri lukyatambula musumba somesa agambye I baptize you with water for repentance the reason why I baptize you with water for repentance. After me will come one who is more powerful than I, whose sandal I am not fit to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Dine sakalamento Bayibuli obulamba bwalyo giri emirundi esatu agambye babatiza n'amazzi kyokka yali abatiza n'agamba wabula ajja ennyuma wange sigwana wadde okukwata ku ngatto ze oyo yagenda obbabatiza n'omwoyo then bw'anaamala obbabatiza n'omwoyo ababatize
n'omuliro. Era kyova olaba Pawulo abuuza eri mu Bikolwa by'Abatume 19 olwokubiri, mwabatizibwa n'omwoyo we mwamala okubatizibwa n'amazzi? Mwaweebwa omwoyo omutukuvu. Mwaweebwa omwoyo omutukuvu mwakkiriza? Ne bagaana okuwulira tetuwulirangako. Kakati ebyo byonna tukebera masaakalamentu kano. Lino esaakalamentu mulowooza temuyina kuliddamu. Catholic Church bwe bayakuyimirira mutereeze esaakalamentu, mukoppe esaakalamentu eryo mulitereeze. Mulitereeze abantu mubanyike. Ensi zijjudde amazzi. Uganda is spread with rivers, is spread with lakes everywhere. Ne ku bituuti kati tuteekako okubatiza. Wakiri mujje tubatize. Abasosodoti we muba muswala mujje mu bapentekooti tubabatize, muddeyo wakiri mumanye mutuuseyo okukesaakalamentu erimu. Musumba we tubadde kukubatiza okwokwenenya. Then immersion. Okunnyika. Buli lwe tukola omukolo ogwo ogw'okunnyika, kino ge makulu gaakyo. Tuba tudemonstratinga nti bwe bakukwata ne bakunnyika. Sokolete Yokaana. Soka Yokaana Bikolwa by'Abatume. Soka Yokaana 3:23. Yokaana lwaki omukolo gulina kukolebwa mu mazzi mangi? Yokaana 3:23. Yokaana 3:23. Naye Yokaana yalinga abatiza mu Enoni okumpi ne Salimu. Lwaki? Kubanga eyo we waali amazzi amangi, ne bajjanga ne babatizibwanga. Owulira ensonga yokka emututte mu bitundu bino mwabatiriza kubanga we waali amazzi amangi. Ye Yokaana 3:23. You are not supposed to baptize awantu nga tewali mazzi mangi. Musumba nga agenda tuwa real meaning ey'okubatiza. Lwaki babatiriza mazzi amangi? Tusooka kuwanyiriri. Obadde oleeta Bikolwa by'Abatume 8:36. Awo bwe baali nga batambula mu kkubo ne batuuka awali amazzi amangi, omulawe n'agamba, laba amazzi, kiki ekindobera okubatizibwa? Teyayogera ku byakubatiza mpaka nga batuusa awali amazzi amangi. Bassebo ne bannyabo, okubatiza kuggwerayo, okubatiza kubulirayo. Olaba ne Qur'ani etalina nnyo kyemanyi, naye yayogera negamba subugatallahi, okubatiza kwa Allah. Kubatiza subugat. Egani Allah yalina okubatiza ate ne beerabira ne bakomola bakombole. Naye nkubuulira amakulu gaakyo, Musumba badde yogera amakulu gaakyo. Tumaze okulaba babatiriza mu mazzi amangi. Baptism must take place in many waters. Ekirala ekikakasa nti amazzi galina kuba mangi, Bakolinsi ekisooka essuula ey'E10 layini ey'okuna, Bayibuli egamba baabatizibwa bonna okuyita mu nnyanja emyufu. That is many waters. Amazzi amangi. Mbuna ekire okubabikkanga kuyita mu kire. Oba okutonyeza otuzzi otutono okukkiriza ki? Esaakalamentu teriganye eryo muliwande terijjulangako. Lwaki babatiza mangi? Lwaki babatiza mangi? Kubanga buli lwe tubatiza olunyiriri buli lwe tubatiza mu mukolo guno nga gukolebwa, bw'omuntu bwannyikibwa mu mazzi gano kuba kudemonstratinga nti tufiiridde wamu ne Kristo. Buli lwe tunnyikibwa mu mazzi ago kwaba kulaga nti tufiiridde wamu ne Kristo. N'olwekyo tukkiriza tinga Kristo bwe yazuukira naffe tulizuukukira wamu naye. Olwo ne tuva mu mazzi. Bwe bakunnyika oba kulanga kufa kwa Kristo. Yes. Bwe bakubbululayo bwe bati kuzuukira kwa Kristo. Ekyo kyakuyiya kiri mu byawandiikibwa. Balooma essuula ey'omukaaga layini ey'okusatu. Oba temumanyi nga ffe ffenna abaabatizibwa okuyingira mu Kristo Yesu nga twabatizibwa kuyingira mu kufa kwe. Kikulu nnyo kye twava tuzuukizibwa
awamu naye era mu kubatizibwa okuyingira mu kufa naye Kristo bwe yazuukizibwa mu bafu olw'ekitiibwa kya kitaawe bwe tutyo naffe tutambulirenga mu bulamu obujja kubanga tugattibwa naye tugattibwa wamu naye mu kifaananyi eky'okufa kwe era tuligattibwa wamu ne mu kifaananyi eky'okuzuukira kwe. Kati ekyo kyagambye musumba nti we tukubatiza firidde wamu ne Kristo kubanga kyawandiikibwa mu Bafilipi 3:10 nti that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Tubonaabonera wamu naye ne tuzuukukira wamu naye we tukujjayo kye bayita okubatiza. Tuba tukuyingiza mu kisibo kya Kristo abatiziddwa bw'atyo ng'ali complete. Tuba tukwawudde tukonsecratinze. Pawulo kyafudde agamba abantu b'Efeso nga bamugamba munaye twabatizibwa ababuuza mwajjula omwoyo twabatizibwa n'aga kati mwabatizibwa kuyingira mu ki? Bwe baasirika n'abagamba okubatizibwa kuli mwabatizibwa kuyingira mu Kristo naye ate mulina okubatizibwa n'omwoyo omutukuvu. Mulina okukompulitinga okumalayo esaakalamentu. Eryo esaakalamentu temulikwatanga nako mwalyogera bwogezi saakalamentu ne baliyimba buyimbi ba eri wamala ero yesakalamentu ne batisi munna mumala kati nasigaza matirimunio ebyo ayimba buyimbi yayimbaga buyimbi esakalamento eddamba lirino. This is the last chance to the abuliranjiri kubanga bemulaga temugenda kukwatwako. Kati mu abantu ba bulijjo abo tebamanyi bino mudduke tugambe babatiza bakulu mu mazzi amangi ate nga bebeeyatulidde tewali gwe baabatiza nga teyatudde. Ojjukira abasirikale bwe bajja eri Yokaana abatiza n'abagamba mwenenye temuddamu kutwala bintu by'abantu n'amaanyi sakalamentu lyakubatiza. Bonna tewali muntu yenna atateekeddwa kubatiza. Yokaana yali ayagala oddigaana Yesu yamugamba ssebo mbatiza tukole obutuukirivu bwonna. Ye 3:16-17 Matayo bwe yamulaba n'amugamba sikubatiza n'amugamba tuyina okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Kitegeeza bw'otakkiriza kubatiza mu mazzi obutuukirivu buba incomplete. Oba tosobola oba totuukiriza butuukirivu bwonna. Tebiri mu kitiibwa kubanga Yokaana yali ayagala obiyingizaamu ekitiibwa nti gwe gw'osinga obukulu. Otyo honorable babatiza batya omuntu ow'ekitiibwa eyenkaniddeawo. Masiya omulamba nze Kabwera nze mba nkubatiza. Ne bamugamba ebyo biveeko kale abasosodooti ne bwe osomedde emyaka 10 nze ngenda obebatiriza saagalako muntu mulala nze ngenda okubatiza. I call upon all reverend fathers muveeyo tubabatize. Eryo lye sakalamento eryabatisima musumba olwa embizi tubakole bulungi bwe tuti tubawumbewumbe tusomesezaako esakalamento limu enkya tugenda kusomesa esakalamento eryaki ne bwe tuleeta konfirimansiyo ne bwe tunaba tugambe tuleete Eucharistia wonna bwe tunaafulu tujja digaziya bwe tunaatuuka kulya matirimunio nammwe abalokole abamu tugenda kubalangirira muli bakatuliki tuka kulina erya marriage tujja balaga you will go back to where you belong. You are misplaced. Yokaana ina bagamba nti bava muffe tebali muffe gurupu eyo tujja namwe kubaawula eryo etteeka lya matrimony tulisomese tulimaleyo musumba tujja diggusa tuleme gamba abantu nti ate tujja kusomesa ku marriage tulisomesa lino gano masakalamento esakalamento tulimaleyo kubanga esakalamento bwe tumala tulisomesa mu bulamba bwayo bafunako ekigamba buli mukulisitaayo omanye abakulisitaayo
mbu buli ayatula Yesu mu Kristaayo buli ayatula Yesu kati bwe tubule tusolomesa ebintu ebinitiative fenna ebiyingiza abantu mu kisa kya Kristo fenna oba oli Museveniside oba olina okutunulayo olabe Omuseveniside abatiza naye kyoba weekebera obatize sakalamento olimalayo omwoyo omukkiriza omufuna n'omujjula sakalamento lina kuba ddamba so byonna ne tugenda okukwata wano musumba gano gonna nga bw'ogalaba kali nno ye Pawulo yakugamba gana amasakalamento ogalaba agamu kugo mwe yateeka ebintu byagamba these are elementary principles of Christ. Pawulo kye yayita elementary principles eri mu Ebbulaniya sura ey'okutaano elementaries ebitandikirwako ebibeera mu musingi ebikulu teebereza ekyo kyokka mikwano twagala kubagamba tetulina muntu yenna gwe tulumbagana. We are not intending to injure anybody's religious feelings. Naye nga bwe tugiyise chance tubasuulira omugwanate mubeere nga mwerippako tubateereddewo olutuula lulwo tubateereddewo ekisa tubateereddewo olutindo mutambule. Ndiwulira bamugamba nga ndiwulira ffe mu kasooli ndiwulira n'agamba nja kuvaamu nga banoga bwe bali babatema nga nvaamu bwe bali babatema nga nvaamu nkyawoomerwa ne batuuka okutema ne bamugamba ndiwulira wandivudde mu kasooli n'agamba banaaba basusa nja kuvaamu ne batwala ne basusa emisooli ewaka ndiwulira ne bamugamba buukirayo wano nga banatuukira ku mpeke wenviirayo n'agamba nja kuwulira nga batwala ku muliro batowulira ebbugumu. Ndiwulira bwe bateeka waali mu kituli kya kasooli bakitunuza ku muliro waliwo oba basaanika busaaniisi omulala bafumba mufuube ndiwulira agenda okuwulira okubuukayo nga takyasobola. Ndiwulira ne bamufumba nga namunswa. Ndiwulira agenda okubuukayo yabukirayo mu muliro. Bannange bino tubyogera n'obulumi nti obulamu bannange tebuliiko livisioni. Bannange buli muntu yenna weddemu ensi yonna eyinza okuwaana babawaana ku kufa ne bagamba nti ono abadde empagi luwagga n'obuuza ebadde ewagawa n'obuuza empagi webadde ewaga nga tebiriiwo. Mikwano mbabuulira waliwo olunaku olumu lwe tugenda okusinkana Katonda waffe buli omu agenda kuyimirira yekka. Lwaki tokkiriza ne tulivayizinga ebintu bino wamu naffe n'oddamu n'obikebera. Twebaza n'Abakristu eyakkiriza n'alokoka ali Ntebe. Mukama akuwa omukisa. Twebaza abantu waliwo n'omulala musomesa ye musomesa ali wa Pastor Saidi wa Pastor Kala oyo yalokokera ku Crusade Entebe Kawuku gujukiddewo yalokoka ku Crusade n'abuuza ekyokola ntumuga dduka buddusi balekete bajja kubba masakalamento balekeyo jja kutukuwa ensawo nnamba kubanga oli akukanga sagenda kukuwa sakalamento nga n'akasakalamento kagamba akusunirako busunizi nga ne sakalamento eddamba taliina toyinza gaba kyotalina singa libadde eddamba nandibawagidde ne musigalayo. Lwaki esakalamento eryo kkulu naye omusajja akusunuddeko akasakalamento bwe kati kyokka kekakusigudde. Baganda bange mwekube mu kifuba ensi ereme ebbawaaniriza ensi ereme kuwa tayito Father newe noddawo nozimbazimba Father tolina mwana tolina muntu tolina ndiga tolina bwantu yenna ensi nekusala ku famire abantu babonaabona olw'ekyo kyokka
tense bonaabona lwa ddiini, abantu bafa olw'amadiini, battiŋŋana olw'eddiini, abantu bayiye omusaayi olw'eddiini, abalala bafunye enkovu olw'amadiini, abalala babokeza omuliro olw'amadiini, ensi bonaabona, abasiraamu batta lwa ddiini, abakatuliki batta abasiraamu lwa ddiini, entalo zirwaniddwa. Wano mu Uganda mujjukira twalwana entalo z'eddiini, abantu abaafa kale abo tetumanyi gye baalaga. Baafiira ki? Baafiira ki baganda bange? Tuyimba ku bintu naye tetusobola bikola, twogera ku masakalamentu ate tetusobola gakola. N'owulira obuyimba obulungi n'ogasinga babuteeka mu nkola. Buli alyeresa ebyensi n'alimuwa empeera, olifuna 10 ku nsi kuno ne gye bujja oligabana, ku mpeera y'abanyikira obutoosa. Kakati ebyo byonna ogenda okufiiramu awo maama eyayimbanga obuyimba obulungi, obuloboozi maama ne tukuba eŋŋoma, baana bakuba eŋŋoma n'owulira bweyogera, ensansi neevuga. Nawulira ennaku ezo eŋŋoma bazirangirira mu lulyo lwa butuukirivu. Naye naye Katonda yakola Abaganda mmwe. Sebo bawuliriza eŋŋoma ne zigenda eŋŋoma eŋŋanda, bagirangirira mu lubu lw'abatukuvu. Era bw'oba osaba nga bw'osabira mu batuukirivu abalala, tujja abo nabo bakwata ku bokka. Nga bw'osabira mu kalooli lwanga. Era n'eŋŋoma oli waddemu zisabiramu bazirangirira mu lubu lw'abatuukirivu zokka ate. Era kyova olaba mu weekerezi bw'oba baleeta emmisa nga agenda okiyimba aleeta ekinaakali ekitabo ky'emmisa kye bagenda okusoma, obwana bujja butyebula Maganda everywhere. Nenno ssebo munnaye ne bagirangirira. Okimanyi nti yali tekkirizibwa kukubibwa mu weekereziya okutuuka ku kaliri n'aliisubuga. Ye yasaba olukusa okuba e Vatican tukkirizibwe eŋŋoma ebeere mu weekerezi. Nerangirirwa mu lubu lw'abatuukirivu. Father Ngobya tebannaba bakumumaliriza, naye nga batwalayo evidences ze eziraga nti kimugwanira omulanga mu lubu lw'abatuukirivu. Nyerere bamumala. Abo babamala bali mu lubu lw'abatuukirivu. Toyina bw'osobola kulanga Father Ngobya oba omuntu nga Nyerere oba eŋŋoma eŋŋanda n'otannanga mu lubu lw'abatuukirivu. Sigenda kikubanga Yesu ajja tulangirira. Bayibuli egamba alitwatula amanya. Bayibuli egamba alineegaanira mu maaso g'abantu, ngenda mwegaanira mu maaso ga Kitange. Naye alinjatulira mu maaso g'abantu, ngenda kumwatulira mu maaso ga Kitange. Osobola okutya okuleka amagye obwobwo, osobola okutya okuva mu bitiibwa ebyo, osobola okutya okuva mu soka pulayi, osobola byonna okubitya ekangundiyo nga mujja muyimba muleeta ebyo byonna binyuma. Naye akaseera waliyo akaseera ako nze mbagamba mukalowooze, kubanga okufa kyekintu kituukako buli lunaku, naye abantu nga tebalina lesoni gye bayigidde mu kufa. Tebalina. Bantu beekyaye, bantu babatulugunya, bantu babatulugunyizibwa lwa ddiini, bakabaka ne batta, abajulizi babattira obwereere mu bintu ebitaliimu. Kakati n'abapentekooti nno mubuukirabuukira, muwuliranga mmwe abamiisinga okuba akayafa. Muwulira nammwe mwagala mubeeko ku bajulizi. Era nawulira juuzi omusumba omu ng'agamba bwe tuba bakubeera bumu, mutufunireko naffe saaviisi ku bajulizi. Era n'awaayo okusaba kwe ku Church of Uganda, mu Pentecostal Church, efune paati gyezanya ku maliwo jjo. Naye neeyimba ekitabiro ky'emmisa. Tumanyi tuli babiri. Waliwo aba Church of Uganda n'aba Catholics. Bombi baafiirwa. Abamu eno wansi abalala sayidi. Amasiro gali abiri awo. Akati basabako service. Tusabako wakuyene yemanga oba twagala. President agaba buwumbi wali. Era ku mulundi guno COVID kyatukoza tufiiriza ssente. Abantu bagaba buwumbi tufiiriddwa ssente lwaki waliwo eddiini yafaamu abantu.
ekyo si kyekikulu. Yesu yagamba no emphasis ebeere ku kikamu nti amanya gammwe gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu. Awo ewali ekibuuzo, ensi tuyita mu kabuyisi, tukoma okutegeera ku myaka 7, abategedde ennyo, abamu mwakoma kwana toddanga mu kutegeera, n'ofuna akati otudde omwo mwowuunira, olinda kugenda. Abali obulungi abagagga bakoma okutegeera ku 75 ku 8. Oye mugagga, omwavu okoma okutegeera 45 ku 5. Ebintu bitandika okwefuulira, anti gwe tolya bulungi, anti gwe obonaabona, gwe bayiga, gwe olabika okuzza emisango, poliisi bagiwamba olutukusa okukwata buli atunula omusango, oba afaanana okuzza omusango, yamubuuza nemukolako interrogation. Kati omugagga talabika kuzza musango, gwe bakwata. Therefore, njagala kubagamba ntya, bino tubyogera lwa kisa. Tewaba n'omwayomba, weddemu weekube mu kifuba nga mutera okwogera gutusinze nnyo. Va mu byokwewaana. Biikiro omugole wa Biikiro, jjukiranga obwedda n'obwedda saawuliranga. Kati va mu kwewaana bw'otawulira. Waliwo ekyokukola kiriwa. Bayibuli egamba omuntu yenna akkiriza na mutima gwe n'ayatula n'akamwa ke okuweebwa obutuukirivu bakuwe buwe, bwe wakola bwagaana. Olwaleero osobola okulokoka, osobola okuddamu ebigambo bitono nnyo n'obanga olokose. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Mpa omwoyo w'omutukuvu, mbatiza n'amazzi n'omwoyo w'omutukuvu n'ekigambo kyo gwe muliro. Mpa amagezi, mpa obuvumu, onsonyiwe n'ebibi byange byonna. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Weebale Yesu. Kale muganda wange, olwoba olokose, tetumala kubasama wadde okola ekigambo kyonna. Ndaba abanyiikifu ennyo. Kyala Nola yasabanga sapule n'akaaba n'amaziga. Muganda wange tegusuulwa, toli mwavu. Ngamba akola pulogulaamu eyo toli mwavu, omutwe gwo gw'omwavu. Mumumpeera akantu ako, kubanga omusajja bambi ayogera ebigambo eby'amagezi. Ayingirawo n'omudaali omunene, enkera n'akuba ekirango by'omwenge. N'atesitinga n'agamba n'encouraging abantu bonna banywa omwenge. N'ayambadde sekapulayi simanyi gundi ogwakula ne guwola. Mumuweereza akantu ako, mumugambe tasitanyiiga, naye yedde mubwezzi, kubanga nze mugoberera n'omudaali gwe. N'agoberere ne ku bino abiwulirize. Kama abawa omukisa, mwebale nnyo mwebali eddala. Amen. May God bless you. We meet tomorrow the same time. Tukyali ku nsonga eno ya last chance to the Catholic Church. May God bless you. Amen. Amen.